Yiga okola egg rolls ne Chef Josh omusisisisi. Ninda kusaba subscribing ku YouTube channel yange kati onyigena akade osoko kubanga ofuna automatic updates about my social media or about my YouTube recipes. Egg roll ndozo ogiraba. Ntazze okuyigiza nga joyinza okukolamu egg roll ngeri nacho nga teriimu bingano, teriimu ki. Omanyi bw'obanga oyagala okuba omufumbi omulungi olina okufuuka nti n'ekintu ky'okola si okubanga kiwoomera abantu. Video eno weenaggweerako ogenda kuba omaze okuyiga engeri gye bakolamu egg roll eri professional. Ezo oba zizira breadcrumbs. Bw'oba tomanyi zikola, you WhatsApp me, I send you the details. So obumonde bwaffe tubusazesaze in two different pieces. Tuyinamu spring onions, tuyinamu fresh coriander, tuyinamu the red onions. Nga bw'okiraba bwe tugenda okuba nga tukikozesa, omuntu omulala ayinza okugamba it is too expensive, naye we are looking for taste. So tugenda kukwata amazzi gaffe tuseemu omunnyo. You apply salt for taste. Oba tusamu munyo twagala taste. Tugenda kusamu ne ka garlic ketukurashi nze ka garlic nako tukasamu for taste. Tugenda kusamu no ne spring onions oba obutungulu obw'ebikola nako tubusamu for taste. Then tugenda kusamu ne red onions obutungulu bwaffe obulinnomo. Tugenda kusamu ne fresh coriander oba kiwandiise nga kotimiri. Ebyo nana tubalansi nga ka taste. Twagala tukole egg roll ya fingeri erina taste enki, taste ennungi. Ninda kusawo subscribing watu na subscribing. Tugenda kwa tusemu ne turmeric wachi wandi isenga ekinzali ekiganda. Na cho samu kechi samu. To samu chinji nyo so kusamu nga kakota a teaspoon. Yes, kota a teaspoon. Bumaiza kwa tutavule. Kwa tusemu obu monde bu. Yuki atuli kola egg roll. Kwa tusemu obu monde bu wasaze saze mu different pieces. Ngeje tugenda kola egg roll. Tugenda kwa tusemu na majiga fetu. Tugafumbide wanu wa kanuke kabadi. Fuba okulaba nti nno obumonde obw'ofumba buyidde naye ate nga bukyakalubamu nkiddamu. Buyina okubanga buyidde naye ate nga bukyakalubamu kaki kato. Kitegeeza tewulina kumaashinga. Osobola okubanga okola egg roll nga teyiika mu buttowo. Abantu abasinga kimanyi mulina problemu eyo. Mutuuka ne mubeera nga egg roll akamonde konakona bw'okasala bw'oti kayiika buyiisa olw'ensonga omunde omubugiisa nnyo. Buyina okubanga buyidde naye nga tebumaashinze. Obanga tebugonze nnyo nga bulimu akakaluba katono. Then bw'omaliriza enda kwata omashinge ndowooza mu bulabe engeri gye bukalubamu. Buyidde naye bw'okyakalubamu katono. So tugenda kukwata tumashinge to the fullest. Tulina obumashinga paka webufuuka ki? Webufuuka red. Jjukira n'amagi gaffe already nago gafumba paka we gajja. Akabadi k'amagi gano ekigundi okubeera nga kivaako mangu. Amagi gano osooka okukwata n'oganyika mazzi aganyogoga. Boyagala ekyo ekikuta kya waggulu ekyo ekisunku kibeere nga kivaako mangu. Kwata n'oganyika amazzi agakola ki aganyogoka. Sejjiri yafiribwa ekyo. For business wise osooka ate ejjiri n'oli half ingamu kitegeeza n'okozesa half egro n'okozesako half half. So tugenda maliza tubayininge oba kiwandiise staffing. Tugenda kwata ejjiri yaffe tuli staffing mu makkati mu kimu kammonde. Oba oyagadde osookwate eri kali ka mashed potato kaffe ketu mashins. Osoko kusamko ka fresh coriander nga kamashinga nakatungulu akali fresh oba ne ka carrot ne ka green pepper obango oyagadde resonga twagala kola ekintu ekiri professional. Then bw'omaliriza kwata egg rolls zozo zino ozikwata ozireke ziwumule okumala dakika za 2 kudakika za 10 ameka kudakika za 30. Bobo ina ne fridge osoji kwata no gisam wetu watu mashinga abantu amu wali basiteka mwingano mbune esobola kubanga yekwata ekyo siki wagiro resonga 1 engano teri erethe mu byokulya. Jikwate umule ebali. Then wetumaliriza tugenda kwata tukube ejiri yaffe. Ejiri yaffe ino zisamuko omunnyo muki omunnyo mutono. Then tugenda kwata egg roll yaffe tugidisting watu giyise mu kangano first ka wheat flour. Then umaizo giyisa mu kangano tugenda kwata tugiyise mu maji oba kiwandiise nga bathing. Tugenda kwata tuginaze mu maji. We are going to bathe it in the eggs. Then lastly tugenda kwata tufinishing off ne bread crumbs. Watu ina bread crumbs or so called cornflakes crumbs. Kati kino kye kinfuura ow'enjawulo nti abantu abamu bamala okukola egg roll walinga tumumaze okumuodinga bakwata ne bayisa maji ne badeep frying eyo byaggwawo. Njagala tukole ekintu nga kiri unique, njagala tukole ekintu nga buli muntu kyeyina ayina takikolangako. Kyovula nno nze nkwata ne nkusharingira ekintu kino. Ng'osobola okikwata n'okikola ewaka, ali n'okikola for business. Gw'oyagala okujoyina WhatsApp channel yange, mpatisapingako enamba gye mulaba ebadde eyitawo waggulu awo. You can WhatsApp me. Then wetumaliriza, ndowooza osobola okulaba egg rolls zaffe. Tugenda kwata tuseeko buto waffe ajje bulungi. Buto ayina okubanga ayokya nnyo, reason being ejiri ayidde. Ne nakamonde kaide. Okay, Super Kitchen School to located the Kawempe Chirokole Tula Road.
tukuletede intake, watu kuletede holiday program. Eya abana, oyina omwana wo wa P4 paka senior 5. Tugenda tukusaba omutuweze mu holiday eno. Batandika nga 2-5 omwana wa omulira wa abajira. Buli kimu kyonna ky'olaba waggulu bagenda kisoma, bagenda kusoma ku baking cakes, ku baking emigaati, ku baking cookies, ku baking scones, milk shakes, okola empombozi, okola enva ez'enjawulo, juices, chips, chicken, ebyennyanja, ebintu ebyenjawulo. Tugenda kukusaba otusindikira omwana wo. Era ng'emyezi egy'ebiri gya 80 ngenda kubamba wera ku 45. So gwe nawe nayagala registering omwana wo ku offer, ngenda kusaba omparticipating kwe namba. Ate obanga olina abaana babiri oba abaana basatu, nkuwa discount nkujira mu ddala. Just WhatsApp me kwe namba, ngambe chief Josh munangenze. Njala kwata wandisa ki bana bangu. Omwana tomukiza kutula ku TV olideno. Tukiza mwana okutula ku TV olideno. Omwana mulenzi oba muwala mukwata omutsitting omutsindikire. Accommodation ya bwerere kwezo sente zema nkwedeke 45 bobo register nze kati accommodation aliyoko taja na mfalisa agenda funa meals lunch supper ne breakfast nokusulanga kulyoko omwana wasobola kubanga asoma ebintu ebyenjawulo ate bwana bamaliriza agenda funa ne kibaita short course certificate eyo certificate ate jomu ya mamu holiday dako eyo mwaka ogujja so kubanga upgrading juke atutandika November nga 2-5 obasi ky'omwana wa omulya wa abajira alenga agenda kuba 100% practical hands on paka January paka omwana wa amaliriza emyezi ejo najo nebiri ya 80 nengera kuba nkwera ku 45 kwa jamu inbox yange kati then buto wa faide oyino kufukula ayo chanyo just look at that oh deep frying until golden brown mumanyi the reason why I love my job nze silinda kusasura na ya just enjoy what I cook. So deep frying until golden brown. Kwa to sike paka webimyuka. Fuka antino deep frying amu butonga ayocha nyo. Nisongo rachi to sika amu butonga ayocha nyo yeno. Buna sika. Abamu rachi egroza mwezi mashinga. Musika amu butonga tayocha. Oino kufuka buta ayocha nyo. Reason being. Ori de jidi aide na akamonde kakoze chika aide. Chitegeza. Chinecho kunguro miusa chimiuse. Obo ya gade akamonde kwa toka ise wisa maji. Okolechi. O deep frying. Ninda kusaba kubanga recipes zangu ozisimye ozagala nnyo ninda kusaba subscribinga ku YouTube channel yange katonyige na akade ati ninda kusaba okwato sharinge no muntu omulala osoro kubenga tetuyiga fika toyigawe ka ninda kusaba osharinge no muntu omulala osharinge no muntu omulala osharinge no muntu omulala trust me bobo furenga chief Joshua Musisi sitoja sigala chechimu juka zino recipes zenkuwa zili homemade na ate ngosono jikwata no jikolera abana be waka nibajia egg roll eno ku breakfast oba checho nojukwata nojukola for business just look at that egg roll jirabe teri mungano engane rwaza abantu basinga they apply with flour is not professional ngenda basaba ekikufula omufumbi owenja olomulungu.